naye abakozi batuusa akaseera nga baagala bakole nga tebasobola ate ekiseera kituuse nga Uganda wadde twogera ku lunaku lw'abakozi naye bw'otunuulira abantu abakola bambi n'owesanga nga Uganda ky'ekiseera erowoozeeko ku kiki erina okukola okusobola okubeezaawo abaana baayo abasomye n'abalala abatannasoma naye nga baagala okukola nga tebasobola so kino kyo zenoza mukululo lwokka twandivudde ne mu bijaguzo twanditandise okufumiintiriza nti buli kasente ke twapulaninga nga kakakukuza nnaku ezo zonna zonna endala ne tukateeka wamu ne tukagamba nti eno fandi yakubanga eyambako kutandika mirimu gy'abo bonna bonna abaana abasomye n'okwongera okuyambako abo abavubuka nga tuziggyemu ezo ennaku ze tulina okukuza. Minimum wage tekitegeeza nti oteeseeko omusaala ogugenda okulemesa investors. No. Minimum wage kitegeeza teekako sente ez'owansi oli bw'agamba nti ajja kuwa sente zikka wansi w'ezo then aba exploiting abakozi bo mu East Africa kati ffe tusigadde abatalina minimum wage mu Africa n'olwekyo omulange gw'enkubira gavumenti nti nga bwe tukolera awamu ne parliament nga bwe twagala abantu baffe n'engeri gye twagala mu ba investors kuba batuleetera emirimu mu ngeri y'emu amaduuka nga ga Walmart agamba nini bwe bakugamba nti baagala bogoya bakubuulira size ya bogoya ne mukiriziganye bei kati gwe noje Uganda mwabalimi ne mu simba oba ne mu ne mu supply nga ne mugera mukatala kunga ne bei mujimanyi nga ne quality akatale kensi yonna bwe kati bwe kabeera tekagala mu bya kuteebereza kati ensonga lwaki badde tetukagenda mu kubanga tuwadde mu bya kuteebereza ekyokusatu eteeka lino ligenda kuyamba abalimi okukolera awamu bobera ne kazo 10 osobola okwegatta n'omulala alina eka 5 oba ne mwegatta abantu nga 10 aguza olunaku luno lwa Labor Day, International Labor Day. Nsaba gavumenti etekonyesera kulaba nti eteeka lya minimum wage lireteddwa mu parliament ne lisibwawo eteeka lino lyali propose eteeka lino lyali ekirowoozo kino kyali kyajjako mu parliament naye ne tutakiyisaawo nga parliament ate kyali kigamba nti omukozi yatajjafuna nga sente ziri wansi y'emitwalo 2.5 oba house galo basamba boyo bani kutandikira awo in that abantu bano abantu abalina abakozi nga babakozesa nti ogenda mu employee nga ngomanyi oba mukiyitinza oba munyiza wakola omulimu gwenkana kinti kino kyensobola tekirina okubeera wansi wa 2.5 katusaba government nga tujaguza olunaku luno lwa International Labor Day eteke munyamani kulaba nti eteka lino tuliyisaawo nga parliament lwokuba lina otandika eri mu executive tuliyisaawo ate tuliteeka mu nkola ate waliwo n'ekirala waliwo amateeka amalala nyo the national labor laws ziriwo parliament zayisaawo.